mbeza kuba border to border nga muvubuka muganda. His Excellency mu Kampala bayambye batya omukulembeze ono omuvubuka Mbulakalevu azza okuvuganya Nakyemalira. Baganda bameka abayimiridde naye abakulembeze abaganda wano mu Kampala. Question. Nikubanga oli kyagenda okukubuuza nti gwangamba nti nondo omuganda, nondo omukulembeze omuganda, Lubongo ya muleke ebbali, Mufumbiro muleke ebbali, abakulembeze abaganda betuyina mu kala ababaddewo bo bayambye batya ku struggle ku nkyukakyuka eno. Agenda kutugamba nti Nsereko Muhammad akoze atya, Bwana Kagege akoze atya, alwaniridde abaganda wano. Bwana Kagege ayimiridde ne His Excellency Kyagulanyi. Mbuuza mmwe bassebo mmwe. Abatuweza abaganda, munone baganda, bali baddewa. Ate ng'olwaleero be muyita abatali baganda be bayimiridde ne bakangula ku ddoboozi. Ne boogerera abo abatalina boogerero. Ne bayimirira ne His Excellency Bobi Wine mu mbeera yonna ey'akazigizigi. Mmwe muli mu kutya. Kino nakyo katukiyiseewo. Kakati Alex Waiswa Mufumbiro waba alikola do to do. Gwayagala kadi ya NUP, sijuyi incumbent, sijuyi ngoyagala kadi ya NUP nga MP. Tetukwagala kulaba ku kitebe. Nkankaddemu. Gwayagala kadi ya NUP. Ndikiriya bulungi vuga VDN. Gwayagala kadi ya NUP ku bubaka bwa parliament. Ne woba incumbent nga joli. Situkwagala kulaba ku kitebe kya NUP. Nti oswamye press conference, president agenda kugibeerako, ozze ku press conference, otudde mu kifo ky'okumwanjo oyagala kya mu maaso, amawulire gakwate gakula. Tukwagala kukulaba mu constituency. Situwagala mutufuukire kizibu. Alex Waiswa Mufumbiro olwaleero ali close ne president. Ali close n'abakulembeze b'ekibiina kya NUP. Ate nga ali voko. Olwaleero we tuba nga tumulaba akola do to do mu constituency. Kakati gwe situwagala osinike mannyo odde wali otuule ebbali olinde bu press conference bwa Nupu we buliyo ku kitebe ojje mu bukooti bw'otuule mu maaso ng'oli sure nti olw'okuba nze ninaka influence eri president His Excellency Kyagulanyi, nze ninaka influence eri Secretary General, nze nina influence eri Ssaabakunzi w'ekibiina. Tumusabira suuke bulungi nnyo Chairman Nyanzi. Igwe bukukeeredde ggwe. Kirira wansi mu constituency. Twetaaga okulaba ku bifaananyi ng'oli ku ddo tuddo oli mu balonzi. Bw'obabulira protest vote. Bw'obabulira ensonga zo z'oyagala obbakolera nga bw'otambuza n'enjiri ya protest vote. Nkiddamu EMC ya NUP ku luno egenda kufokasinga ku ground. Ne wonaabeera Alex Waiswa Mufumbiro nga tolina ground nga teyogera. Nga mu bantu toliimu tebannakulaba kadi togenda kugifuna. Ekyo Waiswa akibalazeeko. Waiswa Mufumbiro bw'aba ali ku ddo to ddo essaawa zino ng'ate mwana wattu kadi bw'aba kuba kwasako mukono ayinza kuba nga ye agikutteko n'emikono ebiri. Kubanga era bw'onaayimirira of course Alex Waiswa Mufumbiro ali voko. Alex Waiswa Mufumbiro deputy spokesperson wa kibiina. Yandibadde atula butuuzi awo n'agamba kyawedde dda. Naye Alex Waiswa Mufumbiro ali mu constituency ddo to ddo. Obudde buweddeyo. Mwe baakina banjagala kadi, mwe bazambaali Blasio Mukasa. Tubaagala kubalaba ku ground nga muli mu bantu. Obudde bwe buno tewali budde bulala. By September president agenda batandise otambula eggwanga okulyetooloola. September this year. Bw'oba mugezi ng'oyagala kadi ya NUP olina emyezi wagindaba age ena okutandika ground. Ne woba incumbent nga golina kadi ya NUP nkiddamu. Ne woba incumbent nga golina kadi ya NUP olwaleero nga tetukulaba ku ground. Mwana wa ssebo teweeyibaala.
Gwenkina simanyi njagala kadi ya NUP. Tukubagala kubalaba mu ground, muyina page, muyina platform, twagala okulaba ku bufaananyi nti muli ku ddo tuddo. Mutandise otuuka mu bantu. Muganda wange Saba yimbi Big Eye. Essaawa yenokirire ground. Njagala mutunulire Waiswa Mufumbiro. Kati atolaba Secretary General w'ekibiina David Lewis Rubongoya. Naye yatandise dda. Mizikiti ojja mulabayo, mu butalo ojja mulabayo. Kakati gwe simanyi ndi munnamawulire. Ndi munnamawulire nze. Ndi muyimbi. Bobi Wine mumanyi ono kyali wange. Tubadde tubonganga ffenna. Mukubira ku kasimu ne tuwayamu my brother. Situagala maaso ga kumyuke ku last hour nti ate banyimye kadi. My brother totunda ekyapa kya kitaawo. My brother totunda ebijja. Nti otunda ebijja otesetese sente kugula kadi ya NUP. Kakidemu. My brother totunda ebijja by'ekika. Totunda ebijja bya family. My brother. Totunda ekyapa kya waka tosinga ekyapa ky'ennyumba. Nti okutte sente ogenda kugula kadi ya NUP. My brother togenda mu banka nti oyagala kwewola ojjayo looni kugula kuteeka mu bakwe kadi ya NUP. My brother tukwagala ku ground. My brother tukwagala ddo tuddo. Lupu Joero Ssenyonyi akola atya ddo tuddo. Naddeyo mu balonzi ng'omulaba atambula mu balonzi. Gwe ng'otudde wali ebbali ssebo. Ssebo olinze nuwa mutoka press conference kaliyo ddi. Eno wiki wanaabayo ka press conference. Njagala kujja ka press. Munnaye nna njagala katebe ka maaso awo muteeketeeka akatebe ka maaso awo. Ne mulwana nnyo mufigitinge president agenda kutuulawa atula ku layini ya maaso. Njagala maaso awo. Ntule maaso awo mubuyano obufaananyi bubalabe bakba obufaananyi. Njagala kadi nzize ku kapuresa mundabye nno. Bombo clutch. Situkwagala ku kitebe. Ekitebe mukirekere bafuutu soja. Ekitebe mukirekere bafuutu soja. Ne leader of opposition ngaze Secretary General nga wali ne secretariat. Gwakina ndi njagala kadi ya NUP njagala bukulembeze tukwagala mu ground tukwagala mu constituency. Ndabagamba mu muloza nsaga. Niyo kwatu omuggo ngenda yimirira awo ku gate ya NUP. Nze nuwa mutwezi. Obita bya kusaga. Demu genda obuze. Genda otubuze ko 2 kiki twakolawo. Ibanga liweddeyo. Situbagala ku kitebe. Situbagala ku kitebe. Mugende mu constituency. Mugende mu constituency. Ku kitebe tewali business. Tewali business. Temuli bannamawulire ndi president byazze byagenda okwogera mugenda kudda ku mitimbagano mu binnyonnyole mu bimenyere mu bantu. Temukola gwe tukola. Loni angambye nti ntiisa tonnantegeerako muganda wange. Fenno tubadde tukumye buntu bulabu. Kakati nno twabagambye. Firebase ame yeri ni charge. Owato ndagira bako jibuze. Foot soldiers are in control essaawa zino. People power kati yeri in control of NUP. Kano kanka kuterezera nka kuddire mu nka kukambe.
Nupu ebadde ni control of people power. Emyaka 3 emabega. Kakate sawa zino. People power yeri ni control of NUP. Anti okimanyi people power weesonga. Weesimbule beesimbudde. Okafunye. Kati goba totutegeera totubanyi. Baba bituuli ababiwulya bino nga bituvaamu bategeera kye tusobola. Era batumanyi. Nganda wa tujja kuyimirira ku gate y'ekitebe kya NUP. Nga tewali wakakooti asala kuyingira kitebe munda. Okujjako nga tukibanyi bulungi nti gwe toyina bukulembeze bwe weetaaga. Gw'oli nga ffe. Awo ojja kubeerawo. Naye essaawa zino ng'oyagala kaadi ya NUP, sitwagala mufuukire EMC kizibu. Sitwagala mufuukire electromanagement ya NUP kizibu. Ekyo tugenda kigitangira ng'obudde bukyali. Bw'oba oyagala kaadi, genda mu constituency. Ekyo gye tusinga okwetaaga. Tiimu bazisindike nti ono ayimiridde ekya nti gyali. Twagala kubalaba ku nnyimbe. In fact musasula abaana bakigatto nti oyagala kaadi, wano waliwo omufu eyafudde, yanguwako speed mangu. Wano waliwo olumbe, yanguwako. Wano waliwo olukiiko lwa kugogola luzzi, yanguwako. Eyo gye tubaagala. Twagala tuwulire nti buli lunaku mu ggwanga waliwo abafa. Waliwo abazaalibwa, waliwo abafa. Twagala kubalaba eyo nga mutuuse ku bantu abo. Ate si kumala gayogera. Twagala okuwulira ng'omuntu omunnyonnyola protest vote kyeki. Tugenda mu protest vote.